Abantu abali mu kakadde kamu n'ekitundu be balina ekirwadde kyamukenenya mu ggwanga era nga Uganda ekwata kifo kyakubiri okuddirira South Africa okuba n'omuwendo omunene ogw'abalwadde ba mukenenya mu Africa. Wabula ebitundu 6 ku buli 10 ku bano bokka be bafuna obujjanjabi obwa ARVs eziweweza ku mukenenya. Muno mulimu abaana abali wansi w'emyaka 15, abakyala abalina embuto n'abayonsa, abalwadde ba mukenenya nga balina akafuba, abalwadde ba mukenenya abalina hepatitis B n'abaagalana omunga mulwadde. Olwaleero Minisitule y'ebyobulamu efulumizza enteekateeka empya ng'eno yakuwa ARVs buli muntu yenna eyekebeza nasangibwa nga mulwadde. Buli muntu yenna bw'anaagenda mu ddwaliro ne bamukebera ng'alina buno obulwadde bwa mukenenya, balina immediately okutandikirawo okumuwa eddagala. Kino kijja kuyamba nnyo ekinene eri obulamu bwa omuntu oyo n'okuyambako n'omuntu oyo obutagaba buno bulwadde bwa mukenenya. Yadde nga babadde bajjanjaba bamu n'abamu mu nkola ya ARVs, tuzze tuwulira ebbula ly'eddagala lino oluusi. Minisita w'ebyobulamu owa guno na guli Sara Opendi agamba nti ku luno gavumenti neetegefu okujjanjaba buli mulwadde wa mukenenya awatali kusosolamu ate mbagirawo. We have enough drugs for us to be able to proceed with this test and treat, so we are not in a crisis, so we don't foresee to have any stockouts as of now. All we are doing is to appeal to the Ugandans to go get tested. Enkola eno egendereddwamu okumalawo okufa okuleetebwa endwadde ezeekuusa ku mukenenya nga etambulira ku kulungamizibwa kw'ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna. Clinical trials ziragira ddala nti muntu yenna kasita amira eddagala nga bwe kyetaagisa, obuwuka bujja kukendera mu musaayi adde kijja tuyamba n'okukendeza kwabo abafuna obulwadde buno bwa mukenenya. Mu nteekateeka y'okujjanjaba empya, minisitule erabudde abasawo abajjanjaba abalwadde ba mukenenya okukola buli omu kyakukkamu bewale ebintu ng'okuwa abalwadde eddagala effu. We have challenges with some of our health workers. If that is not your area, please don't go there. If you're a nursing assistant, don't do the work of a clinical officer. If you are a clinical officer, don't do work of maybe a senior medical officer. Enkola eno etandikiddewo awajjanjabirwa wonna mu ggwanga. Gertrude Tumusime with Kwari NTV.